Amba owekitiibwa tagenda kuva mu nuupu era teri muntu n'omu agenda mugoba mu nuupu. Kituufu, teri muntu n'omu asobola kukugoba mu nuupu, kuba ekigendererwa kyaffe si kyakugoba bantu. Ekigendererwa kyaffe kyakununula ggwanga nakubeera ku mazima. Twagala nnyo abantu abali ku mazima, kuba owekitiibwa gwe kenyini watugamba nti akasente wakamanyako. Just tuve mu bintu by'okwekaza, honorable. Wabula n'ekirala, kirungi nnyo okulemerako, ate tukkirize tusange okusoomoozebwa. Oba bw'oba otya okusanga okusoomoozebwa, eh? Ebyenkyukakyuka biveeko, naddala ng'oli mukulembeze. Okusoomoozebwa olina okukkiriza kukusisinkane, naye ate mmwe ndaba kyemutambuza mulinga abataagala nkyukakyuka, kuba ebigendererwa byammwe biringa ebigamba nti mmwe okubeera ku opposition kibamala. Ekigendererwa kyaffe ffe si kyakubeera bavuganya. Mu biruubirirwa byaffe ekyo tekyalimu, wadde twekanga tulina okukibeeramu okutuukiriza bye twagala. Naye ate mmwe mulagira ddala nti okubeera ku ludda oluwabula oba oluvuganya kibamala. Kyovula abasobola n'okugamba nti lekulira mu kafo n'okalemeramu. Kyogamba, honorable, tosobola kukera n'olekulira nga tewali nsonga yonna, n'ogamba nti nkooye obuweereza, ebbanga lyenkulembedde limala, nga tebakukwatidde mu nsobi. Tosobola kukera n'olekawo kifo, kuba tubalabyeko oli n'akeera n'alekawo obuvunaanyizibwa, naye nga abantu tebamukooye, tebamukwatidde embubbi, n'ekifo n'akirekawo. Naye ffe tuba tusobola n'okukukwata, okukukwatira mu nsobi, ne tulaga nti tewaayo kafo, kitegeeza go ekigendererwa kyo kufunayo kafo, era kyekyali kikuluma. Kyova era wakalana nnyo nga bakujje ku bwaloopu, n'ogamba bannaye mufune akafo konna kemumpa, naye nga twakusanga tofunangako kifo kya kitiibwa ng'ekyo kyetwakuwa. Fe bolowooza mbu tetukwagaliza. Kale ebyaddala twagala nnyo tuteekemu abantu amazima. Omanyi nze mulimu n'ebintu ebirala byendaba, honorable, gwe nebasajjawo saagala nnyo, era bukyanga ntandika soogerangako ku Honorable Seggona nze n'abalala bamuwanga kivumbi. Ebiseera ebisinga nange njagala nnyo abantu abalemera ku muntu. Kati tosobola kunyiigira Seggona olw'okuba alemedde ku Mpuuga, kuba eyo yali ndagaano nti bakola endagaano yaabwe nti oyo wakoze ffenna tusituka lumu. Kiringa munaabeera mu ghetto ne mugamba oli bw'atulumba ffenna tumweŋŋange tutya, nga tetumaze kubuuza oba akoze eki oba akoze eki. Kitegeeza bali balwana kufiirawo, batuukiriza ndagaano. Kiringa bw'olaba Muzeeyi Museveni nti ne Balamu, kyogamba Balamu takimanyi nti Muzeeyi Museveni byakola bikyamu, naye olaba Balamu yalemeddeko. Newembeera nga nze Museveni, Balamu nabadde mmuwa, kuba yalemedde ku buli kimu. Mwe mubeeremu mwana, oba okitegeera, Balamu yalemerako, era abadde mutuufu muzeeyi okubaako nekyamuwa. Nange newemandibadde nga nze Museveni, Balamu nabadde mmuwa. Osanga fala leero ng'atagala adde eno adde eryo, tebamuwa, alemera ku kituufu gwe tuwa. Kati Balamu abadde alemera ku kikyamu, wadde ng'akimanyi nga kikya, neera ku last bamusiimye mu bikyamu bye. Wabula olwamaze omusiima n'akulaga nti bali ajja n'abagamba ebitu, kuba yagambye Muzeeyi Museveni kyengenda osooka omugamba kutabe bakwata ku nsonga zeki z'ebyobufuzi, abaana ba Nuupu babate kuba babasibira bwe, naye nga ye yennyini Balamu akimanyi nti muzeeyi yabadde akola ki, oba okitegeera. Kati amaze okufuna obuyinza amugamba, "Ssebo, bali tubate." Kati Balamu alinga alowoozesa bano ababaka baffe ababaddeyo nti bo babadde tebasobola kwogera, tebalina kyebakola. Kati Balamu alaga yasikuwalinga asobola n'okugamba ku mukama waabwe ekitabadde ku bino ebibaka ebirala, kuba waliwo wobeerawo ng'ekituufu okola ki. Kati be bano abasajja baffe baseggona batuufu, bagoberere Empuuga, balemereko, naye twagala okubategeeza ekituufu. Bye tuliko biralamu mwana, twagala nsi yaffe. Honorable, va mu byokwekaza, ebirala byonna tebiteeka ebbali. Taano twagala gwanga, tukimanyi si gwe kizibu kyeggwanga lino, ate tutegedde ne byoyagala bintu bitono nnyo. Oyagala lyokukuwa kafo ka bukulembeze, tujja kukakuwa ne bwoba oyagala ki. Etaano tetwagala bifo, kuba mmwe mulina ebitiibwa, mmwe mulina ebitabo. Tetwagala kudda eno kujooga kubaamu nakasente. Tugenda vimba site, tuvimbe eggwanga lyonna. Tetwagala bifo byammwe, wabula tusooke tukwate eggwanga. Ogenda kufuna buli kyoyagala. Obwo obukadde 5 buswazzi, just baali baagala kukunamya, era olwedde bawunzise bakukunamiza. Wabula naawe oyongera kweyambula, owanisa amagulu, toli mu ppule. Naleko muwanika amagulu, empale temwambadde ppule. Baana babasunga mwana, ate nga mubadde kyakulabirako kirungi. Ddayo omuntu oyambale bulungi ngaessuuti yo bwobadde ogyambala, omanye ekyokukola. Boife tetuliwo ku bufu obwo. Nze sifuna musaala, gwe nno ofunayo n'akasaala, naye ate nsobola olemerako mpakala, naye ate gwe afunayo akasaala buli mwezi, beerako bubeezi. Wano Honorable Seggonya bagenze mukwa baana bagenze tinkula mmotoka kanaabe ne basangamu 150 bukadde. Badogo ne babukuwa kubeera badogo bado tobalaba. Abaana mbagamba temumanyi kubba. Obba otya obukadde 150 ate n'obuzza? Naye nga Honorable Seggonya olumusanga agamba eyababba eyakola ki, eyababba eyatubba, tebalina ki, si temuzirina. Ne mumanye ekituufu kye tulina okukola ki, mwana, tutereeze eggwanga, buli muntu yeyagalire mu nsi eno. Muve mu byokweyagaliza mmwe mwekka. Abo ba foot soldiers bakulaga embeera gye bayitamu, okunyigirizibwa kwe bayitamu okulwana okununula eggwanga lyabwe, kyokka ng'abakulu ate bo bakulaga nti bo si bye baliko eby'okununula eggwanga, baliwo kukuŋŋaanya musimbi ogw'omuwi w'omusolo bo bekkuse. Mwami Mpuuga yavaayo n'akugamba nti NUP yepromotinga abantu abasinze okuvvoola Obuganda, n'agamba nti tasobola kukkiriziganya na mbeera z'abantu abo kubanga bavvoola Obuganda ate naye mukungu w'e Mmengo. Kyokka olwaleero oyo omuntu y'omu akomyewo n'akugamba tasobola kuva mu NUP. Kitegeeza nti naye akkiririza mu bikolwa eby'okuvvoola Obuganda? Gye buvuddeko yakugamba bavvoola Obuganda, ate akulaze tasobola kubavaamu abo bennyini abavvoola. Kati weebuuze, y'omu ku bantu abavvoola Obuganda ate nga be b'ekitiibwa b'e Mmengo be bapromotinga, be bazimbye abategeera ebyobufuzi? Buli muntu nno yeebuuza nti ono yaweebwa obukadde 5 bwaki? Lwaki bannamawulire babumubuuzaako tabwogerako, abadivertinga abazza mu birala? Buli muntu atandise okwekengera nti osanga obukadde 5 obwo bwamuweebwa yali ddiiru kukola bulabe ku mukama we akulira NUP, kubanga naye yennyininyini gwe baziwa atya okuzoogerako, n'abazimuwa bazeegaana. Bwe ziba nga ssente zaali mu makubo matuufu nti kaali kasiimo, lwaki tavaayo n'akoogerera nti bampa kasiimo olw'ensonga gye nakolamu bwe nti emirimu gyange ne bwe giti? Ba foot soldiers batabuse, bagamba nti bo bagenda kumwambala era kagezaako okujja ku kitebe ky'e NUP tebagenda kumukkiriza. Agenda kusigala mu NUP nga bw'agambye, naye nga NUP agirimu lwakuba akutte kkaadi, naye tagenda kuddamu kwetaba ku mukolo gw'e NUP gwonna, era olunaamulabako ku kitebe bagenda kumwambalira. Batuufu bagoberere Empuuga balemereko, naye twagala okubategeeza ekituufu bye tuliko biralamu. Mwana, twagala nsi yaffe. Honorable, va mu byokwekaza, ebirala byonna tebiteeka ebbali. Taano twagala gwanga. Tukimanyi si gwe kizibu ky'eggwanga lino, ate tutegedde ne byoyagala bintu bitono nnyo. Oyagala lyokukuwa kafo ka bukulembeze, tujja kukakuwa ne buba oyagala ki. Etaano tetwagala bifo, kuba mmwe mulina ebitiibwa, mmwe mulina ebitabo. Tetwagala kudda eno kujooga kubaamu nakasente. Kugenda vimba site, tuvimbe eggwanga lyonna. Tetwagala bifo byammwe, wabula tusooke tukwate eggwanga. Ogenda kufuna buli kyoyagala. Obwo obukadde 5 buswazzi, just baali baagala kukunamya, era olwedde bawunzise bakukunamiza. Wabula naawe oyongera kweyambula, owanisa amagulu, toli mu ppule. Naleko muwanika amagulu, empale temwambadde ppule. Baana babasunga mwana, ate nga mubadde kyakulabirako kirungi. Ddayo omuntu oyambale bulungi ngaessuuti yo bwobadde ogyambala, omanye ekyokukola. Boife tetuliwo ku bufu obwo. Nze sifuna musaala, gwe nno ofunayo n'akasaala, naye ate nsobola olemerako mpakala, naye ate gwe afunayo akasaala buli mwezi, beerako bubeezi. Wano Honorable Seggonya bagenze mukwa baana bagenze tinkula mmotoka kanaabe ne basangamu 150. Bukadde badogo ne babukuwa kubeera badogo badogo. Tobalaba abaana mbagamba temumanyi kubba.